Oli ku Ugandan lifestyle amanyi anze segamulishi. Nkola na Edgar Wycliffe sali ku kamera. Every week tujja wane mutundwe ku madala. Ku madala ntusinkana omukulu Calvin Kayanja. Na tunnyonnyole ensonga ezikwatagana ku bankuba kyeyo. Calvin, omuntu akufuna atya? Tubeerawo ku 075 798-6069. Oyagala kugenda bweru tomanyi makubo matuufu. Tutuukirire tujja kukutuusa bulungi. Nga tobbiddwa bafere baako. Olina buzibu bweru. Obuyambi bwaffe nkiddamu bwa bwereere olitakufera. Omuntu abeerawo ne yeebuuza. Obeerayo nga bbosi oba abasobola okulabako. Ng'omuntu, nze mbeerawo ku ofiisi ndi firi nnyo. Nze muntu atuukikako. Kuba njagala nnyo otuuke ku muntu omutuufu. Saagala ate muntu gwenna gwe nkukwasiza ku nsonga yonna kukola ekizibu. Ng'ate njagala nnyo. Obutuukirivu. Kitegeeza sobola n'okulabako. N'okunyonyola ensonga. Ku ofiisi yange mbeerawo. Sina walala wanawe mbeerawo. Omuntu asobola n'osindika ow'oluganda lwe. Singa aba afunye obuzibu. N'ajja wano ku ofiisi. Wano era mbenkalejinga nnyo. Famire zaabwe baziwe namba zange. Bajje tukwatagane wano Uganda. Maama wave mukyala ajje wano andabeko tumutwale mu kifo ekituufu nti wano w'oba ojja omwana wo ng'afunye obuzibu. Okitegedde? Kubanga tulina emirimu mingi ate nga tuli batono. Obukadde n'obukadde n'emitwalo n'emitwalo gy'abana Uganda giri ebweru. Ebizibu byonna biziwaffe naye ng'ate ffe tetuli bukadde na bukadde kweŋŋanga buli kimu ku speed. Yes, sir. Kale, Munnayuganda eyakutta omukazi bamutegedde? Gino kimanyi kikasajja. Tulina Abannayuganda, ky'ovola banze nyiigira nnyo Abannayuganda. Abafuuka ekirala mu mawanga ago. Tebikibonyabonyeza bannyinaffe nga Abannayuganda bampisa mbi ku mawanga. Oyo kasajja gwe olwo nti kamera zaamukutte bo bennyini abayaye be Dubai beerabisiza. Naye gwe omanyi Abannayuganda baleepinze Abannayuganda bannaabwe. Oba yadde amuteekamu ezize ne omanyi abaana be tufiiriddwa nga bagezaako okuggyamu embuto ku mawanga ago. Nezigana nenga baziba wadde olw'empaka bana Uganda ekyo mbadde nkiwulira abaana kwemulugunya ku babosi baabwe ate bana Uganda nabo bakikola kati balina enkola eno akutolosa mu nnyumba naye mu lugenda okutolosa okujja gy'akujja okutuusa gy'akutwala alina okubaako w'asooka okusuza sebo yagalagaana omuwaako. Ate bino tubibagambe tulowooza tucommunicatinga n'abantu bakulu. Kwagamba akakodyo ke kebasinga okukozesa. Mu lugendo wakati. Yefuule emmoroka efudde, yefuule olugendo luli ewala gy'akutwala, asobole okukyamya wali. Akozese. Era mbakuwoola mwenna ng'olina Omunnayuganda ali mu mpisa ez'embi. Yali mu lugendo lw'okutolosa ne muteeseganya bulungi mu kutolosa n'akutuusa waakutuusa ng'ayagala kwebakako oba okwebakako oba yakuwa olubuto. Jangu tuwe ekifaananyi kye tujja kuprotekti nga tajja nakumanya nti gwatuwadde information tumwalage Uganda eno yonna. Oba ne mu mmotoka bakikoleramu oluusi. Nkugambye baleepinza Abannayuganda okufa obufi. Agavubuka ago gagenda ebweru bagawa vacation tegagala nakudda ne gatandika okuyigganya abaana baffe abava wano n'ebizibu eby'enjawulo nga bagenze ebweru. Ye kasajja abadde yakolayo mulimu ki? Kasajja bali eyo bavubuka beeyo ne visa zaggwako dda bali eyo beefuula Abawarabu. Bangi n'abakola mu makampani. Ekintu kino eky'okuleepinga Abannayuganda ku mawanga. Eky'okugwira bannyinaffe ne babali obumbula. Ate oyo kasajja ono nno yabadde n'omu. Naye ffe tufunye cases nga Abannayuganda baleepingiddwa ekibinja ky'abavubuka. Omukazi omu ku Bannayuganda nga babiri. Gavubuka gali eyo galemu okugulwa Abafiripino n'okugulwa abakazi ku midaala gye babeera. Ne gatandika okusiruwalira ku baana abaagenda okukola. N'obusiru. Babaliira mu process ey'okubatolosa. Eyeegi. Bwe babasanga nga bali stranded bw'amugamba okumusuza ayagala amukole ki? Amwebakeko. Babajja Uganda wano nga babawadde ne visas ne babatwala mu ggwanga lya Dubai ayagala amukozese ne lwamuleese okukola. Gwe wennanga gy'oli twagala okujja abavubuka bano ab'emitima emikyamu. Gwe wennanga gy'oli. Agent yakulimbalimba n'akutwala e Dubai n'akwebakako ffe tuweereza ekifaananyi kye ne sitole tugenda kuprotekti naye tumulabise. Omuntu omujja e Uganda olw'okuba atuukiddewo oyagala omulye lwa mpaka. Olw'okuba musanze ali mbizibu oyagala omutute mwebakeko lwa mpaka. Akuwadde n'akasente k'okumutolosa olw'okuba gwamutolosa oyagala otwala advantage eyo omwebakeko omulye lwa mpaka.
Gwewe nango manyo mtu wa ine mpisa wezi jo. Mawanga gona, Saudi, Omani, Abu Dhabi, Dubai. Uwa, gwe motuwe, tumulabi se tumuonya abantu wa balala. Ne, chesina watekini. Waliwe nja ulo yokoze samanyi, no kurepinga. Baba deba agara na namu koze samanyi, uwa ya musobe zako ngolita ya gara. Sitole ngabwe nabila biyao ngabela bisa abo naba Filipe Dubai. Ngabela bisa. Nyambu oli ya veri mu nyumba na muteka woka sulewo ko ku bed space ono na veri mu taulo na mugwira ruampaka umeche bayito kweba ka ku muntu olwempaka singa yabadde mwanawo toyota wanya na mama mama oba muganda oshitege nenga bebe wasubiza babi bawa nga baba subiza ki nga baba wachi wa mugamba ka mutole se kufunira kino na kino na kino bamalire bamalire jakirizi kubana bafe kubaganda bafe abantu abagende bwero kuyiye Baba toloseza mayumba, ni baba iba kako, ni baba lika. Uyo sigwe tusoso kulabi, dana haba lada tuba agalila dala. Kendi tandika kubabi, abanyi na zemba kola. Olinoku vubu kubwa kwa kurepinga miyake itano. No problem, untu ukirila ku namba yange ya WhatsApp. 0757986069. Nze nchikuwabize. Kati ingabo yoke devote. Baso ya kubana wabu wala. Chembanyi waliwe na abakazi. Abalizi nga bali desperate. Na wabu abakozesa. Nga abakazi bakozesa abasajja. Omusikaza ina amanya agakozesa omusajja. Anja solo pelo na mgaba. Uvo ya gara chinonko lila chinonko. Tedi yo mkazi akozesa musajja. Abakazi chobo manya ndi batono nyo kubasajja. Oshitege. Omukazi afuluma bufulumi bwacho kutambula maruso abasajja bonno baba warabu baba che ba mukazi mu byati ane gaba yika bote bayina babwe ne aji sia mwenzo buli elimu warabu kulabo mukazi kizibu nyo kuleka ngo jeke no mbibuga baba bikiride baba bikiride baba bekuese agafubuka gafunye nya advantage na iwa maruso na iwa maruso na echi tuluma nyo ndi at least yo muwarabu ye yandi badako lebi ku muna Uganda ne ko muna Uganda nawe ne wenyigiriza ne wenyigira kubonya bonya ba nocho yagaliza muwarabu nocho yagaliza akale ka bere ne mpise mbinga bwetu mutenda ne yo muna Uganda ya manyigwe ndi mune munno mwajja kulomba ne kati omuntu Calvin na mbutufu ne yandi yagaddo kuchusa ku service Nenga taina wajichusi zoroze biteba advantage jali. Amukiriziganye. Mukiriziganye nze njagala nnyo nkole yoku kiriziganya. Mukitegedde. Mukirize bwe muba mukiriziganyiza. Muli bantu bakulu. Nyate lwacho ogwira mwana wa munno. Lwacho ogotuko kuiso mwana Uganda bwoti. Suba babile pingane mu kibinja. Avubuka bato bayite mmere. Babiri kumuho. Ye bapangise yo uyumba bwabwe bibyo ulira bi best speech. Sino ryo kono ogwa mu nkambi yabyo. Best speech sinajitegera. Best speech ngabo okibulira nti obuka space wosula. Okitegedde. Babera mbanje. E room ebera nga mulimu butana nga butano. Gwe ne bakuje Uganda bakuwadde ki visit visa otukeyo bakuferere yo logwa babezawo no ryo kogwa mu nkambi yabavubuka ne bakumalira ke jakirizi. Tubanonya. Kati kasajja yakwatiddwa. Kasajja era kitole ngenda kujigoberera. Okitegedde. Nalabye bamukoze sendagano nti agenda kusosula. Ngenda kunonya ku mvubuka ye yamukoze sendagano tulabe bwe bigwa. Kasajja tebigenda. Gavumenti yamukosezo bamuvubuka munnaabwe. Muvubuka gavumenti yaffe teyina maanyi bwa bweru wayo. Okitegedde laba abantu batu. Omunayugana yamukoze sendagano. Omunayugana no na Uganda yamukoze sendagano. Kati abasasula ne mukazi. Mbu asasula mukazi milioni 5. Tezimala muvubuka we bandi bade bamujjake kinanka nyeki. Yo mukyala agamba ki? Mbubamu yuziza na ibilali miringao. Ushitakende, amuziza mchala cha gamba. Sibwe chini, nchuchi ya gambye. Ushitakende cha gambye. Yande muto. Yaba, kati mkuru na ipo mkuu wako. Sula mbuka, bama reba nganga, tepakise nangani. Ushitakende, na henga tubanonya, tusoboloku bantu balabisa. Wewe nantu ukidila kunamba yange, tunyumie mu mwanyinaze. Tulawewe tumalili zenzongeze. Zekali.